Okay, haoli ku Ugandan lifestyle, weba lifu tugoberera nze waso Emmanuel, muli mutya mwenaje musinzira. Kansubire muli bulungi nyobula mboga masi. Mwebala akadde ke mutuwa ne ku subscribinga ne mugoberera. Onakulwa gulo omukulu wa manyikidwa nga SK Mbuga. Yagenze na alinye ya maje Uganda wange, ya maje okuyimirira emala kutu sambalax. Yagenze na alinye ya maje bwe yagenze ku live Facebook. Naatekayo akatambi ngageza okubanga avumirira n'okwogerera bannaffe aba people power ne his excellency Bobi Wine kuulezo projects zaage nazo maso omusajja ono yayogedde ebigambo ebikaawu eri Bobi Wine n'amwogerera n'amulangira nga struggle bwagikozesa okwefuniramu ebyenfuna ebibye n'amulangira nga bwakozesa ssente z'abazungu zaafuna ebweru okubanga azikozesa mbikola ebikyamu naalangira Bobi Wine okubanga agenda kulidinga eggwanga mu kulituusa mu mivuyo n'okusanyawo bo nga ba SK bye basobodde okukolawo. Yabuza Bobi Wine nti emyaka etaano gy'amaze mu Palamenti akozedde ki abantu be ab'ekyaddondo kufe yi Bobi Wine tanamaladde okuweza emyaka esatu mu Palamenti ate etaano gyawera ddi. Namubuuza by'akoledde ab'ekyaddondo nga tabirabako okitegeera. Nagamba bo kati waliwo ku mukomenti makati yamugambye nti gwe sente nabo banzibe n'ebirala. Nabagamba nze ndi investor ne bwankubadde ssente oba nazikola kyoba nazijja wazimanje nazijja ekikulu nazireeta nze nga SK Mbuga ngeze ngabira abantu ze ambulensi nzimbye amalwaliro n'ebirala. Nagamba nedda tetusobola kukiziganya kukwata ggwanga kulikwasa bantu bali vandalized bantu beyagaliza bokka. Yalangidde omusajja mbu struggle kigye balimu ng'omukulu ali mukugula maato mapya, struggle kigye balimu ng'omukulu ali mukuzimba zi beach, struggle kigye balimu nga yali mukwegagawaza nakwekulaakulanya nga yefula lwanirira abantu ate nga bo tebalina kye bafunamu mu bigenda maaso bino byonna byonna okusinziira ku lutalo olwabaddewo ku mukulu SK Mbuga lwadde ku Bobi Wine. Kino nno yalinye y'amagye oluvannyuma lw'ebyayogedde ku mukutu abantu baatabukidde SK Mbuga. Abasajja baalangidde SK Mbuga ebigambo, baamulangidde obubi, ne bamulangira obufere, ne bamulangira omutima mubi, ne bamulangira obutaagaliza. SK Mbuga bamwogeredde ekigambo era okugenda okumaliza nga pengepenge amukutte akawungeezi akejjo n'amukuba mu Facebook live eri lwabadde lutalo kabisa, n'amulangira ebigambo ebyawana ebyawana amuvumavuma. We tuli wano politics watuusiza nti kati wa bigambo buli ttiimu erina abagirwanira. SK Mbuga ali kusaidia government, SK Mbuga sipapa n'abalala ba Brian White bonna bali kusaidia government kati ne side eno erina abagiriko. Kati abantu abalina muko kasente abasingola banga bali kusaidia government ate abali obubi be bali kuki bebageza kwagala enkyukakyuka esobola okubanga ebaawo. SK Mbuga yemu kubatakkiriza nti Bobi Wine ayinza okuleeta enkyukakyuka mu ggwanga. SK yemu kubatakkiriziganya na Bobi Wine na kapasite efuga eggwanga lino nti wakamala emyaka etaano mu Palamenti tolina kyewakoledde eggwanga lyo, oli mu kusaba ntebe nnene ogenda gikozesa ki? Ha! Simanyi naye baba pipopa nyingira gye yabayingiddemu nevuma gye bavumamu n'entwa gye batwalaganyamu ne disciplinary committee gye balina oyo simanyi nadirira ku gye bagenda vumaga SK Mbuga paka Rwanda gyayo ekiwandiika ekyo ne yeetondera eggwanga kitegeera. So endalo ziri ku social media kuno utawuli ku social media luva kuki? Luva ku political differences eziri mu ggwanga, luva ku butakkaanya obuliwo. Current situation eri mu ggwanga, believe me or not, abangi nga be baavu bagamba embeera mbi nnyo. People who are poor have a belief that singa government echuka, singa echuka chuke jawo, they believe nti obulamu obuso okyuka ne bagenda mu era empya. Abalina kye beekoleddewo tebagala government eveeko because balowooza government wenaekyuka bye bakozewo bayinza obikola ki? Okubifiirwa. Naddala abo abalina ebyobugagga ebingi ennyo bye bakoledde mu mbeera y'amankwetu abaliko strings ne question marks nyingi. Abantu nga SK Mbuga mu mbeera mwali n'emivuyo gy'abadde alira gyonna gyonna giyisa emabega, those are people abatandyagadde gavumenti erika ekyuke siye gavumenti empya, babeera basookuwa gavumenti ejja ne idea zaayo n'ebirala ebigikwatako. Basookera ku makya bagaba gundi wanyaga abeegindi bizeeyo, gundi wakuba abeegindi nawe zizeeyo, gundi wabeza gavumenti zireete, gundi wakola kino wali oluguudo twagala buki mukyo wakola ki kyewazimba. Kati awo wetuli nti abatono nga be balina tebandyagadde gavumenti ekyuke, abangi be batalina be bali ku people power be bagamba nti mutuufu singa ensi ekyuka tujja kukyuka, be bali mu kusaba essaala, be bali mu kuteeka mu ekisoboka, be basapootinga omusajja ekintu kisoboka nga kituuka. Naye ekalo twetuli ebyobufuzi byo bitamye
Utalo linga utalo, abantu bafumagana beerangira buli akwata kumuna mvuma jaolo gabo chulira ensonga nezongera kubanga zitama. Anyway, katuba sabire je binakwera. SK Mbuga ye yali nya maje simanyi ngeri jana solo kupambana na abasajja bapepo pa kubanga muganda wange baba kuteko basolo kwiribana bino chijamu omwasi ze wasomalo bogo lenye kubanga mtu. Weze ndoza before that. Tu supporting ebe tu supporting na ye. Oh, anyway, tusoa kujeo cha kuvumagana. Kubanga na abenu na obavuma. Na waga fumenda wakula chikati. Utalo luro wakwewe mbuna na kutuwa na ganya bitu mbaso na anyway, katubirine pia bitu mbumaji ya kwa ula. Tujakula ulumja na wagwa.